Nkwaniriza ku mukutu gwaffe ogwatusomera ennaalo, essuula eno erina omutwe gugamba nti Kakyali annenukira. Buli lwaggulo twagendanga n'emikolo okwekimira amazzi mu bita byaffe ag'okunaaba. Naye nga tutera kugenda ng'obudde buyise, kubanga bwe twagendanga ng'obudde bukyali nga tusangayo abawala bangi abaatuzannyisanga n'egyeka ne gifa. Baatusammulizanga amazzi ne bayiwa ebita byaffe, bwe wagattangako okubasenera n'okubatika ensuwa zaabwe ng'eka muddayo nga buzimedde. Kyetwava tuteesa n'emikolo twewalenga okugenda emugga mu kiseera abawala kye baabeerangayo. Ebintu bingi bye tuyinza okukweka ne bitamanyika. Nze kamwa koogera nali nkwese ku nsimbi ne watabaawo amanya nga bwe nzirina, naye kye batakulimbanga tewali muntu ayinza kukweka mukwano okumala ebbanga eddene nga guli mu kyama kubaagalana bombi, ne bwe kutabaako asunirako muntu wa kusatu kwagalana kwabwe, gulwa ddaaki ne gutulika ng'enkuumi erudde gyevumbedde. Kino nkikakasiza ku gwaffe n'emirembe. Ku ffenna abana abaali mu kyama ky'omukwano ogwo tekwali wa nnimi yandiyinzizza okusamwasamwa nagwo, ate ku ffembi abaagulimu tekwali alundira munne ku mumwa. Naye era ne waakubadde twafuba bwe tutyo, omukwano gwaledda ne gweroopa. Mpozzi olw'okubanga ekirowoozo ky'okwagala kiba mu myoyo ebiri, kye kiva kibeera ekizibu okukondobya. So ne waakubadde ab'edda baali balogeze nti ababiri be babibirira ebigambo, naye abasatu babisattulula. Nze ndowooza nti babibirira byama birala, naye si byakwagalana. Ye bw'okuuma ebigambo era n'amaaso n'ebikolwa n'obikuuma. Kyangu okubaawo abasobola kino, naye oba weebali kale, naye ffe twalemwa nga bw'onoolaba. Olunaku luno lwenjogerako oba nnali mufuuyirire, oba yali mukazi muyima nga ntuulidde ku kisaabo, eyantaawula gye nnali male ngende emugga mu budde obutali bwa bulijjo, nga bwe nagenderangamu yo ne simanya. Nga bwe gwali olwava gye nali mbeyukidde, n'emikolo saamulinda nga neebagajja kita kyange nga nserengeta ku luzzi. Saara nga ntutubika kita nga nkisimba ku kawompo ng'oluzzi ndulaga kabina. Mba ntambuddeko katono ng'olubooboyo lw'olunyiriri lw'abawala b'embuga nga bagenda bampa ekyanya bwe mbayitako. Naye bwe mba ntuuka ku kifundikwa ky'olunyiriri nga mirembe ono bwe yandaba n'agaanira mu kakubo ng'atunudde wansi ng'atandabye. Bwe yasitula amaaso n'agamba nti abantu b'abandi abava emugga mbadde nno mbatomedde, ye oba nno mbadde ndootaani. Emabega we yali eyimiriddeyo mmeeya ne Najja, akawala akato akaali kakwano ka Mirembe, era okuva olwo ke nalabanga enfunda ennyingi, era mu mikono gyako nnyini obulamu bwange mwe bwatembeetera ne bujjirwa ku mugo gw'entaana emirundi egyawera. Mmeeya mu kaseera ako kwe kuŋŋamba nti mwana wa ssebo tukulabidde mu maddu, sawana ekita kyo oddeyo tutikke. Gano amasuwa amanene bulala gali lwedda ne gatugundula n'ebifuba. Nze ne njagala mbayiteko era nga mmaze n'okubasuula ekigambo nti temuba kunsanga ani yandibatisse. Mirembe kwe kuntaayiza n'agamba nti akola ki nno, akola ki? Girawo eri n'ogenda otutikka. Bye weeyuneeka nedda onoobisanga, oba okwetikkula kwe kukaluubirira, nze kankutikkule. Ko nze nti ate bwe kinaatuuka ameetikka. Ye n'addamu nti nja kussa ensuwa nkutikke. Ko nze ate olwo ggwe ani anaagikutikka? Ko ye owange kino leka kulonzalonza, girawo eri n'ogenda otutikka. Nze nnaafuna omuzira kisa anaakuntikkira. Munnange laba nno okugenda okwezimuukiriza ng'abawala abalala abaagenza obusimba emugga batuyitako. Bwe nalaba ng'okugugubira mu butagenda kubatikka kijja kwongera kummalira biseera, nga nzisa kita wansi nga nzirayo ku luzzi. Okugenda okutuuka ku luzzi nga bawala bonna bamaze okwetikka, basa oyo yabaddayo. Saalwa nga nsenera bano mazzi nga mbayita bave ku mayinja kwe baali beeguŋŋulumye bajja mbatikke. Bwe batagaana, bwe nayitanga omu ng'agamba nti sooka gundi, ate bwe nayitanga agambiddwa nga naye addamu nti sooka otikke oli, nti ye lwaki tojja n'otusitusa. Bwe nasitusanga ono ng'omulala atuula
wamma ggwe nga gufuuka muzannyo. Ddaaki nga n'obudde bwewerekedde nga lwe bakkiriza mbatikke nga mbatikka. Omuntu yenna yandirowoozezza nti olwo omuzannyo gwali guwedde. Wanno olwamala okubatikka nga buli omu agaana okukulembera nti anaalumirirwa y'anaggulawo. Nalaba obudde buyise nnyo ate nga bo balabika nga tebabufaako, nze ne nkulembera. Era nkyakyewuunya na leero gwe kale lwaki saabaleka nga mmaze okubatikka ne neddirayo. Naye anti olunaakutta. Era akabi nga kanajja ekikere kidduka nga mpewo. Bwe mba ntambuddeko akabanga Meya nampita nti mwanattu jangu ompeereza akakomo kange kagudde, sisobola kukalonda ng'ensuwa eri ku mutwe. Nga ngenda nkamuwe. Bwe namutuukako ng'agamba nti akake si ke kagudde wabula ka mirembe. Okutunula wansi nga nkalaba ku bigere bye nga nkalonda nga nkamuwa. Bwe namala okukamuwa nampa ekisaaganda ky'ebimuli nga bw'amwenya. Yasooka kusikamu kamuli kamu n'akawunyako n'akasuula eri. Bwe namwebaza n'aseka nti nnyabo olina ageebaza, weebaza n'ebyoya by'enswa. Mu kaseera ako omwana w'omwami Piati Sololo omukulu bwe yawamattukira mu kasaka akaali engulu okumpi ne Mmeeya we yali ayimiridde kubanga yali atwesuddeko. Mirembe bwe yamulaba ng'ajja n'aŋŋamba nti munno wuuyo ajja. Simanyi kye yasinziirako kuŋŋamba atyo, naye kyandiba nti mu lulimi lwe mwe mwateekebwa okundagula olutalo lwe nalinja okuyingirira wakati w'akagulu ka nkwale, lino nga lye linnya ly'omwana w'omwami oyo. Nali ntandulula ebigere, Mirembe n'aŋŋamba nti tondeka wano nzekka. Nange ne nnyimirira. Mu kasiriikiriro ako kagulu ka nkwale n'ajja ng'atusimbye eriiso ery'obukambwe ng'aleeta buddemu n'obukyayi ku ludda lwange. So nno nange okuba lwe nasooka okumukubako agange, yagaanirwa ddala emmeeme yange okumuyingiza mu birowoozo. Newaakubadde nga tewaali nsonga emunkyayisa. Bwe yatutuukirako ddala okumpi, n'abuuza Mirembe enkangu nti oyo yani gw'oyogera naye? Ko Mirembe nti anti naye wuuyo waali, gwe mwebuulize. Ye bannange, gwe bakubuuza buli gw'oyogera naye? Ko kagulu ka nkwale nti toyinza kunnyanukula bw'otyo. Luno nno yabwatukanga ggulu anti n'obugulu bwateruka. N'agattako na kino nti tomanyi wendi musajja? Ko Mirembe nti bw'otoyogera tebamanya bw'oli musajja? Ndowooza waliwo abasajja abalala nga ggwe. Ate sikulwa nno nga be bakusinga. Kagulu kwe kubuuza nti onamuwadde ebimuli bino ani si ggwe? Ko Mirembe nti nedda, si nze. Ko ye, kale oba si ggwe obimuwadde, mbuulira ababimuwadde. Onnimba ompise mu ssiru, sikulengedde ng'obimutonera. Kale era weegaane nti si ggwe abimutonedde. Mirembe n'ayongera okwegaana, naye Kagulu n'ayongera okumulumiriza. Wano Mirembe bwe yamugambira amusala alabe ky'anoonya. Kagulu kwe kuddamu nti tegedde akalenzi kano okaagala era ndowooza bulijjo gy'ogenda, simanyi n'okusula osulayo, so nno lwakunnyoomola yali tansinza kiwago. Kino nze kyankosa nnyo mu mmeeme yange kubanga nawulira muli nga kissa ku linnya lyange obuzigamu. Mirembe n'amuddamu n'ekkaayo nti ye omalira kyamalusu go, mbadde ogambye nti otegedde, genda ekoloope nga bulijjo. Simanyi nno oyagala tugwe wansi tukuba amavi, nandiki tukuba amabere tuyonse be tutazaala kubanga otegedde? Nandiki tuteme emivuuma egitannafuukamu tukugerekereko? Awo Kagulu ka nkwale yalaba talina kyanaakola kwessa busungu, n'abuuza akawala kali kannajja kamubuulire bye tubadde tunyumya, naye ko ne kamutegeeza nga bwe kabadde katawulira kigambo na kimu. N'akasokaasoka ebigambo bingi naye ko ne kagaana. Kyeyava akawujjamu empi bbiri n'ensumbi gye kaali keetisse n'egwa n'eyatika. Nandiyinzizza okugumiikiriza ebirala bingi, naye si kino eky'okuyiikiriza ebbujje, leero kiso kya mbuzi. Nabuuka ekigere kimu nga mukutte ne mmunyoolera mu bulago olubugo lwe yali asumise.
naye mba ngalula ekikonde nkimutomeze, Mirembe n'ankwata omukono nti, "Kulange nedda nkwegayiridde muleke." Ne musindika eri mu bicucu ne ŋŋamba Mirembe ne Najja batambule tugende, era nabo bwe baakola. Bwe nakyuka ne kansongamu olunwe nga bwe kalangiriza nti, "Gwe, ky'onkoze oli kisasulira." Bwe tulisisinkana awalungi, obulungi tuti, tuli amatereke. Twatuuka ku mmeeya, Mirembe n'amugamba nti nga basombedde. Waliwo n'ebirala bye baayogera nange sikyabijjukira bulungi. Akabi nga bwe katabula musombi, nze nasuubira nti mu bawala abaatuyitako mwe mwali akuzimbya nabyo mu matama eyabbirako ku kagulu ka nkwale gye twali tusigadde. Ffe bwe twaddayo eka nga tubimma amazzi, naye Kagulu olwatuuka mu kisaakaate ng'akoleeza nga bwe mukubye era nga bwe njagala Mirembe, ng'abiteekako omutwe n'amagulu nti nvugula ne baka abantu, ng'abinnumika ng'akamala. Leero kasita naawe omanyi bwe biba, akukyayo bwawerekera akubanja. Munnange nga lubeera mu kisaakaate nga lwogooma, abamu nga baŋŋaanira abalala nga bakkiriza. Nga bw'omanyi nti 10 terikyawa omu, era bwe lityo teriyinza kwagala omu. Kyokka bwe twali twawukana, Mirembe yankuutira okwekuuma buli we ndaga nti si kulwa nga ntuukibwako akabi. Nze ne mmusekerera olw'okutya awatali nsonga nga bwe nalowooza, naye ye yatunula wala ddala mu birowoozo bya Kagulu anti nga gw'omanyi enfumita. Essula awo ekomye, weebale kuwuliriza.